Kwanza kabanga gawina wetanga Gonku sanga sanga na yeranga wemima Gaka misinto kalabanu katikinga We woke asoma ate woke amala no diritinga Gankanya kunyizamu Bukodyo wange butagwamu Gugure manya tudino Nyongera muna ka perfume Ngera zera manyiti yoli mukubo oja Gabuli wembera mbera mkula banga dewolida Kubanga bankuza Bano bangi kweyanziza nnyo ewange yes. Asoka tuwe mukozi. Waliyo de. Kubanga bankuza ate bankuza kuza. Zibye nina byasiga nzenda byasigaliza. Kale mama. Kale mama. Zibuzabu. Kati olina kuyimbira waggulu choice ya ki tolumanyi kya luyimba olwo. Olina okumanya amadaala wawo onaayambukira wawo onakka. Bw'onaaba osse onaatuukayo, bw'onaaba oyambuka waggulu onaatuukayo kati bye bimu ye challenge gy'olina. Naye nga olina ka art ye oluyimba olina auto ekirungi ekyo auto yo nnungi abayimbi ba auto baba balungi ba Tony Braxton bali balimbi ba auto owulidde genda obawulirize wulirize abayimbi abala bakikola batya oteekemu amaanyi naye nga vibo yakuwadde yes nga tutoma nakumaliriza luyimba naye nange nkuwadde yes nze yes yange njikuwa on one condition gye tukusindike abaana bayimba. Yeah, so don't get comfortable. Walk by no chamus is away, and it's a good thing. Yes, go back at the asking guys. Make one little cobble watching.